tondera omuchala babi chago. Kati kino kya sikali. Omanyi tulina obulwadde bumu. Ekisooka byonna. Buli muntu twatandise omuze. Oba twaguddewo omuze. Tetukyalina biseera bigenda kuza apologies z'abantu basirusiru nga bano. Buli w'otukola ekikyamu gwe n'olowooza nti ojja kwetonda. Anti olina b'MP abakutumye. Kitegeera? Tukimanyi bulungi nga MP abakozesa ba bloggers okubeera nga balumba Kyagulanyi. Anti olina abakutumye. We don't take any apologies from you. Genda ewa Nyoko, gwe wetondera. Ekisooka byonna. Ekyokubiri, manya bana Uganda abasinga muli bakujjukiza. Kamba we, reference ennyangu buli omu agitegeere. Mu NRM, President Beara Simanyi na Beara wa NRM, nga ye President Museveni, ne mukyala we, emirundi mingi bakola speech, ne bookya. Njagala ompeeyo omuntu omu bw'ati, eyali afuddeyo, n'alengezza mwami Museveni oba mukyala we, ng'aboolekeza ebigambo ebyefaananyirizaako ekivubuka ekyo, ekyayolekeza babi. Oba omwana bisajjamu tubawanye eddembe. Bivubuka mwendoza, babawanye eddembe ne mubeera awo nga mukola ebintu ebikisirusiru, olw'okuba nga mulaba teri muntu ayinza kutekanga action eri bisajjamu bivubuka mwe na, you know, grupu y'abantu nga mmwe. Njagala mumpeeyo omuntu eyayayanukudde mwami Museveni mu ngeri bw'etyo. Era njagala mumpeeyo omuntu omu eyayayanukudde Genda Museveni mu ngeri bw'etyo ng'amumanyiira ng'amuyisaamu amaaso. Taliyo. Buli lwe bakola speech, abantu b'ekibiina kyaffe balaba nga tebibadde birungi oba tebibasanyusizza. Bavaayo in a decent manner. Oli n'agamba kuno omukyala w'omukulembeze nga mukyala kire nti Museveni sakkaanyiza naye ku nsonga bw'eti. Tyaa President yayogedde, mwami Museveni yayogedde wa naye ku nsonga bw'eti sakkaanyiza naye. Teri yali aboolekeza bigambo bya kisirusiru w'ebityo ng'ava mu kibiina kyabwe ky'NRM lwa nsonga wamanyi kyekitegeeza. Oli ye komanda ne chiefu waabwe. Ukitegeera, yakwatiridde ekibiina. Ate era yakwatiridde yalaga nti ye president wa Uganda. Buli woyisa mu mukazi w'amaaso tegeeza naye oba muyisizaamu amaaso. Taliyo lwa nsonga disciplinary committee bejja kutuula era ekyokukolera baba kimanyi. Tosobola vuma Museveni ng'oli mu NRM and you get away with it. Never. Tosobola kuvuma Geneti nga kino ekivubuka bwe kyakoze ng'oli mu NRM ate we kibeera wasi. Mukwate kuyo omukyala Museveni atabuka. Yakibagamba byonna mu bikole tomanyira nga mukazi wange. Atabuka. Now, this idiot yavuddeyo naawe mula we mula. Ate kisinga okunnuma ku bisajjasajja w'ebivubukavubuka w'ebiti n'abantu abe ekikula weebati. Gwenga tonnaba kudda ku Kyagulanyi ku mukazi wa Kyagulanyi omuvumu omuweebuule ne famire ye. Sooka ogye ebifaananyi bya mukazi wo bituteera awo. Tulabe bw'afaanana. Ggyayo ebifaananyi by'abaana wo bituteera awo. Tulabe bafaanana. Ggyayo n'ebifaananyi bya maka go w'obeera bituteera awo. Gwa sikaati. Bino ebivubuka mwe mubiwagira. Bino ebivubuka bibadde nga bijja binoonya following mwe. Tubagamba bulijjo kati eno ye time. Eno time eyo gye tulimu eno yakanayo kyani mugenda bbala baba badde beefuula abali mu struggle nga bano. Bano abawoza simanyi nze siina saidi. Beebo. Kitege mugenda bbala. Hali wano mbu yeetonda. Tukolere ki mukulu? Mwana kamanyiro kasussa ate. Kamanyiro. I mean, bwe nva mu statement weti. Mulimu abasiso bajoga nti tutuleta dikiteeta omala si we kiri. Oli waddembe okriticizinga Bobi Wine wa mukyala we but in a decent manner.
Bwowe langa te wakanyiza na bigambo babi ya yugedi. Wana bigambo babi ya yugedi. Oli watembo kwa ukana na emu ndoza. Kwa bantu wako lensobi. But in a decent manner. Na dara kwa gamba nti ye kwa santi uliwa nupo uliwa nchi ukachuka. Kubanga buluja no muisamu amaso no muzoreya. Chitigisa tuliwa nchi ukachuka. Katibu tuliwa nchi ukachuka. Nebo onetonda. You're not amongst us. Yato damu kutwesi wako. Chitigira. Chikuja kochi. Kukuja noga haba bichia yukucha. Wayo geda asaka njizana. Tore songa wichi newichi newichi. Umuntu haba chitigira. Nti haa yauka nina ye. Mungeri ya nisivo. Yaba ntaba kuru. Nino uja nowe mura. Nowe muru umukazi. Ata bantu chukula bano. Beba ntu haba ine fitina. Obuchia ine nugu. Yusama na Uganda bako sobera. Chagolanya weya janga koze mwaka sente. Na gama njaga kuchusa guanga liange. Bawo zo yomogaga. Sima hii ndulishi mwesime because of it ya. Hawana isiwaga sime. Ya jari na. Haba kubanga ya jamu naku. Ngatari na. Na hata nikoko. Bandu gambe. Ah. Katumulaba. Ya jamu naku. Tayina chaina. Hata nisetuko la monsimbi. Kwa mwana umuna Uganda sora chicha ya gara. Tijie mwagara. Eh? Wati mwumanyira nyaba antu mwana. Oli wano mbwa sikari Dubai ofuna simanyi nusu simanyi mwana. Eh? Chini wano chuna chuna chizimbi obutana abu chisita mye. Na umanyira abantu. Igwe. Eh? Most of the Ugandans bemura babo abefula abatayagara Bobi Wine. Nabavu mire nyo famire. These are sadists. Enakwe baruma. Obulamu wabarema. Bulichimu chagana. You can never argue. No vayo no fumo muntu wotio. Ngatembu tufo uraba kusinga. These are sadists. Enakwe ba yonk. Diba agaliza diba na Uganda. Now, besides that. Edyo muntu ye na gama antibabi. Simani, speech ye, yade ya chisiru, tipegirikika. Kambuze. Mwabade mwagala agenduji ya geze. Gawe mwe kuwasa, tanike kuwana mwami Museveni. Mwende mikango mwami Museveni ya wana chagulanyi. Yaya mwadidi credit. Nisho chimo. Nisho kubili. Kuye yayo gede. Yaga amanti gundi mubi. Haba avumi. Obubi chiba chifumo. Bwinga amanti oli mubi. Oba avumi. Mwana, olumuntu wele mne kumagezi nga tulizo ni inga. Obubi chiba chikorua. Atenga si chirunji. Now, kwa gamanti mwani msefe ni mubi. Gwenova yono gamanti afuma abia yoke itebili iyo. Na itebili iyo. Tukene mpola. Mwani mwani wako ujukiza. Uganda eruzi nga trillion is over money. Taxpayers money. Buli mwaka. Zina gawa. Kamba jukize. Sente ze waba weza COVID yali gundi nani sente ze waba umuna Uganda ngo ino kufune mtuwaro kumi mwazi funa zala gawa tugene mpura bobe njini vajja ne basaba almost million ibina za US dollars ukuzimbe duwa yore yuri wawa tilivanga ya demosinji no muna mauri ya gezi ukula investigation kuduwa lili yeyo ba mkote obuzi usu wa muna mauri li obuzi uwani ya saba senti narazi kosa jizi inakula zara kwa ima mga mseve nisi mubi alazi funa jizi wako eh hati chichichi ya yoke dawe chobu yagi okuseka hukwa nga yoke dawe naseka chichi ya yoke dawe chobu yagi chobu imba mti awa hili sabi ya yoke dawe chisimu. This to mention a few. Oh, in a dollar sent $400 million. Never come out in the parliament. Bagala sent in the last money almost million. Tan is a US dollars in Buganda. Kuchek na kumi mje wakora kubwa yeri wao. Ija vanga na musingi. You sent us in a gap. Sent us money is an classified budget. Is again the paper was money. Salim salim. You sent us in a gap. Ziko la bolimoti. Tebo la bigera maso marwali lo. Bise bise. Gutu ugela kutemu. Chiche ya limbie. Bantu wanja wate mudua abafu. Ngeri yeche ono nilunaenga ne. Reports tazifu rumanga paka nakati. Man.